Amanya bampita kabanda saimo. Mana mvuga kaboda boda wanenu. Jamiri Uganda njimanyi nyo kubanji uliriza njagala nyo. Njira vila kusimu yange wanenu. Omukutu gwe single follower inge nyo mwana Facebook ne TikTok. Ejebili. Ekisinga okusikiriza amawulire ga Jamii Radio Uganda kubanga malungi ate gabira mu bigambo ebirungi ga aino Luganda lwenjagala olunyumira mwana egule yasinga okunyumira yali ayogera ku kivulu kya alien sikini kyali Freedom Star Ntebe Road kale 7 naye mje baleko basaba amanya yeze kalungi vuga boda boda mukama wange Jamii Radio njimanyi ekola amawulire amalungi ekola analysis ennungi okuyogera Oluganda oluzimba Obuganda okola n'ebintu bingi nnyo Jamii Radio nsinga okujigoberera ku TikTok ne ku YouTube yesewa kale se unayojewa lisewa elinja wampita Moses Lee musajja muyembi nyimba kulavu sewa era mvuga kaboda kankano ngabo kalavi Jamii Radio Uganda njimanyi bulungi sewa omukutu kwenjira bira njira yo ku Facebook TikTok, YouTube, kugamba buliwobe buliwoseza otuka ku Jamii Radio. Jamii Radio nizo jiku wenji kunyonyola budde bucha. Jamii Radio yankwata nnyo ku mutwe. Lwaki nkwata ku mutwe? Jamii Radio ebulirira ebintu ebyamakulu ennyo ennyo ennyo. Ekinsikirizo okwagala amawulire ga Jamii Radio. Jamii Radio tekwata bintu bitali byamakulu. Ekwata ebintu ebyamakulu ddala ddala ne bubanga okusinga programu eyo bantu bakulu we basinga ogiwuliriza eggulire lyakwata omubabiro Jamii Radio inabu yakwata amawulire ga jajaichuli okuva we yagendera ku kisaawe samba omupiira ne bubamukubira Jamii Radio yaleeta amawulire ago mu bulambirira njagala ogule esimu ya screen touch otekemu Jamii Radio ogenda kutuka ku Jamii Radio buli wono sele zangu mutuka ko bulungi nnyo kale sebo nawe jebale sebo amanya yenza Abdul Shakur vuga boda boda jimanyi yuko ku maulire okulaba kama maulire ku YouTube kale sebo nawe jebale sepi jamaliko vuga boda ne busega esebo jimanyi omukutu YouTube maulire gayo Galuganda ega singo kunyumira Doka kutumira mama wanga anzala Asinzi de masaka Chigangaz Nentumia mama wabana Elagi Chigangaz kayunga Nentumia umwana wange Danyalo na je nansana Kali baba nayo jeba lisewa Manya nze chubwa ibula Jamii Radio njimanyi bulungi nnyo sewa Ku YouTube amawulire ago singoka nsizo galaba nogawulira gabira mu lulimi Luganda ate nga kwegamba gakusa ensonga okitegeera akunyonyola bwino owulira nga buli kimu oli bulungi ng'okitegedde bulungi obubaka bwenyinza okuweeza atamanyi Jamii Radio agendeko ku mukutu ogwo gwa YouTube agunoonyeeko kubanga alina bingi byasubwa kubanga munne kintu kikunyonyoka bulungi nnyo oba okiwulidde ng'okyaye bulungi nnyo nawe n'otegeera ebifa mu nsi kale sebo Amaya ga babita zakali ya kisingiri. Nze ni mutunzi wa chikele wanino. Uguno wanino. Ni mtaja mutunzi wa chikele wanino. Ekirenge kyona kubali, ekirenge kyona kubali. Oboya gala kali nya, oboya gala chinulo, oboya gala zizi, oboya gala nyondo byona kubali kiri ya checho. Ntandikira ku 10, ntandikira ku 10 nya, 5, ekirenge niyo kakaga. Ngutegera bulungi sebo TikTok, YouTube emikutu mingi byonna kwegiri mawulire batuwa mawulire amalungi mu Luganda tegeera nga tuli basajja ba Buganda tuba tunategeera lulimi Luganda kyekyo Jamii Radio tuwa mawulire agasinga okuba ag'omulamwa agatambula mu nsi biki biki ebintu we batyo kati so abantu abo tuba tubaagala nnyo obitegeera musajja wange
Maule kama kamanya kwa naku singa buitambula vyo busubusi vyo webitu Kirizanso kempise wubu baka buno Ono ye mwesije wiriyamu na Uganda Hakutegiza gwewe no wubu wala no wubu lenzi Yetagu kugendo kukore nsimbi musinga Dubai na walala Ntimotu kirirengo ita kunamba ziziri wansawo Kubayi nsunga zinazisi za dalambu wangu ngazi kamujawe Atenga ne misala misava nyodala.